agenda kusavinga bakasitoma nagulawo firiiji. Akubiddwa amasannyalaze agamutiddewo ye Hadija Namulindwa ng'ono abadde akolera mu katale k'e Lusaka mu ggombolola y'e Makindye ng'abadde atunda mmere n'ebyokunywa. Banne babadde akola nabo bategeezezza nti Namulindwa abadde agezaako kulongoosa firiiji nga muno amasannyalaze mwe gayise okumukuba n'afiirawo. Tubadde tunyumya naye awo. Nasituka. Kusonga mmeka? Sawa zibadde mukaaga. Nayingira munda mukaduka mu firiiji ye. Kati abadde asiimuula amasannyalaze ne gamusika. Kati wabadde wayitawo omwana yamulabye n'atugamba mamuka amasannyalaze gakoze ki? Gamukubye. Mugamba tomukwata ko kubanga omwadde mukozi omwabadde mutabani we. Okunoonya omuggo kuba soketi n'ekola ki? N'ekutuka. Naye tugenze okumala omusitulayo. Omufulumya wabweru omuwa amata nga gayita mu nnyindo. Tugenze okumala omutu tuwazeeko ne tumugisaako ensambya. Naye tugenze okutuusa ensambya. Mukama bwatyo bwategese. Omulambo gwe guteekeddwa mu ofiisi ya katale kano era nga ku mulyango kubaddeko abavubuka babiri obwedda abalagira abantu okuyingira n'okufuluma. Ssentebe w'akatale kano Beka Musisi annyonnyodde ensonga lwaki basazeewo okuteeka omulambo gwa munnaabwe mu ofiisi eno era ng'eno gy'agenda okuggibwa atwalibwe ku kyalo gy'anaaziikibwa era nga n'abamu ku bantu be babadde bamaze okubafuna. Okubaka eriiso ly'evannyuma okusalawo tumuteeke mu ofiisi ya LC wanooba etwala akatale then abantu bane basuubuzi banne babe nga basobola okumulabako enkya tutegeke ebyokuziika naye nga leero omulambo gutwalibwa e Masaka. Senfuma Joseph Innocent yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV1.